Ngekola ki ngekutukamu ebijimusa tugambe ettaka likadde ekituufu likadde naye n'ebijimusa bye tuteekamu bifu naye nga byonna babikiryalinga nti biki birungi ne bajja ne babireeta mufe abalimi ne tubigula kumbe baagala twongera kwonoona ki ttaka lyaffe kulaba nga emmwanyi yaffe gye twagala ennyo bagitta. N'olw'ensonga eyo Katikkiro tukusaba mwegatte ku ddoboozi lyaffe nga ffe abakiikirira ebitundu by'abalimi tulabe nga gavumenti eno batuwadde minisita bamuwadde biliyoni 3 okulaba nga agatta valiyu ku by'obulimi naye valiyu gyagattako gye twandisabye nga bajjako ewaakiri omusolo kubikolera ki kubikozesebwa mu nnimiro kubanga ye tagenda mu nnimiro eri kati ffe abalimi awo we tulina okukola ki okufuniramu era tumusabye sente ezo baleme kuzeegabanya ne banne naye zituuke ku mulimi ddala agenda mu ki akwata enkumbi akwata akasero n'agenda mu nnimiro okunoga emmwanyi kuba bw'oba tuula eri ne bazigabana era ebijimusa bijja kusigala nga bya bbeeyi enkumbi zibe nga za bicupuli era omulimi gwajja okukola ki okukafiiramu. Kale tubasaba abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga tuweereza Ssaabasajja Kabaka ate n'ensi yaffe tujagala tutandikira waka ate tube bakozi amaka agataliimu mmere. Ssabo Katikkiro naguddewo kampeyini bano abantu mbagamba bwe babulwa endukusa bannoonye njazibawo amatooke emmotoka ezigatunda zijja ne ziva embalala ne ziyita ebukomansimbi abantu ne bakola ki kale nze kyannuma nnyo bwe nakiraba ate nga bagigula ku bbeeyi n'oyita mu maka nga temuli lusuku ewali olusuku kati bannyabwe ne basebo mu maaso ga Katikkiro nziramu okubasaba tuli kaweefube wakuzzaawo ki nsuku. Nina ekisabo kye nabadde nsoma kyawandiikibwa musajja Muganda ng'agamba obeera otya n'ekibanja nga tekuli lusuku nga tonnasimba mwanyi tonnasimba kisooka okole ki oteekeko olusuku ebirala okole ki naye ennaku zino abantu muli mu kusoma mu kutema nsuku. Ssebo Katikkiro wadde gwe watugamba okusimba emmwanyi abantu bateme ensuku ne basimba emmwanyi. Emmwanyi kirungi tuzaagala era tubakubiriza bazisimbe naye wabeerewo ne bwe bajja ki emmere amaka omutali mmere tegajja kutambula bulungi temujja kuba balamu bulungi mmere ate nga gayingiza naki ne ssente nga gayita mu mmwanyi. Mwebale nnyo okumpuliriza ekisembayo mbasaba twekuume nga tuli balamu. Emisinde gya Kabaka egiweddeko tudduse nga tulwanyisa ki nga tulwanyisa obulwadde bwa siriimu. Ajja kukola ki ajja kuluma ate tajja kuluma Veronica eyadduka ne Katikkiro gwe wenyini gw'olina okukola ki twekuume nga tuwuliriza omulango gwa Ssaabasajja Kabaka tulabe nga tukendeeza obulwadde bwa siriimu engeri gye busaasaana muno okukuuma. Jagamba nti mwabali eno temwasoma mwenna mwasoma muwulidde naye waliwo n'otwogerereko taata ne ku kigambo ky'akakoola. Abavubuka buli omu ensangi zino balowooleza mu kakoola. Obujulizi buno kamuwe mu maaso gomba bonna mbubawadde abavudde ebukomansimbi. Nali ku mukolo nga guno abavubuka ne beekunga nabagamba kunale bagenda kumala okwogera akole ki atuddukeko kyetuba tukola tuggyemu omukka mupiira gw'emmotoka asobole okutuwaayo omutwalo tugule ki obukoola. Naye bwe baali boogera mwalimu mwattu abategeera ne batandika okusika omuguwa era n'ajja ku muzindaalo n'agamba MC yayitamu MC kyabavubuka bapulaninga kola kino na kino naye mu kifo ky'okulowooza ebintu bye batwala mu maaso bagaziya batya bafunye batya ssente balowooza kubawa ate kufuna ki kakoola. Bwe namala okwogera nabayita ne tunyumyamu ne baŋŋamba bakozesa 30,000 olunaku
bagula akakola ka 1000 ne bagula bigiji n'amazzi. Kati yakeera nga kyekyo ekizibu kye nga bw'aba tazifunye waakiri okunoga emmwanyi z'omuntu n'okutema ettooke ly'omuntu abitunde afune ezo ssente. Ssebo nga naffe tulwana tusaba ng'Obwakabaka bukwatireko naddala ku bavubuka tulabe engeri gye tugenda okubakolamu okubaagaliza okwekolera okweyimirizaawo ng'abavubuka kuba ye future gye tulimu ey'enkya. Kulembeza ab'enjawulo namwe bannabukomansiimi n'abagenyi baffe mwenna ayagalwa amawanga gonna mwebale nnyo mwebagiriza era tumwongere okubunyisa enjiri yonna awangaale. Ssebo musajja wa Kabaka obudde bwonna ku mbuga e Bulange ate era ne twebaza nnyo Mukama Katonda okututa tulina amaddu mangi nnyo ag'okumulabako. Ssebo Katikkiro tweyanza nnyo obudde bw'otuwadde anyabo basajja ba Kabaka mwenna abali wano nsanyuse nnyo okubeera nammwe olunaku luno olw'olwaleero. Mwebale okutindiga eggendo gasawala bassebo bannabukomansimbi Ssebo Katikkiro byonna obikoze tewaliwo kyetukubanja tweyanziza mu nsonga eyo tweyanza nnyo nnyo basali era tuzifuna tusaba okwongerera ddala endoka z'emmwanyi twewunya okubeera nga babeera batulingira emmwanyi zaffe netuzisuula busuuzi. Tweyanziza nnyo nnyo amazzi kati era tuzirindiridde nnyo tumanyi ffenna abali wano twendaganyibwa tugire nnyo ensonga eyo mu ngalo naye tewaliwo kati wetugenda kubira amankuŋŋaano okujjako nga tutudde mu muti tugenda kwasaganyizza wamu ne Honorable Veronica Nanyondo tumanyi ne Kayemba Solo naye siwe wano naye tujja musaba obukyamaani oli ensonga oziwulidde buli kibiina nkibulira bokisi embabuli obutabo gaterekamu anaabeera nga atuyambye kubanga nsaba mutima omuwombo. Ssebo Katikkiro omusabo nzikirize ŋŋende Katonda bakwogera wange ebirala binaaba bigenda mu maaso kabeeteeketeeke bantemeza ezo ezengedde buuka n'eziri eno nazo zino